Woman. Woman. Women. Abachala. Happy Women's Day! Women, you are wonderfully made, beautifully created. You have a role to play in health educating the nation on HIV prevention, care and treatment. Health educating your partners, your children, your friends, and your relatives, and everyone else in the community. For all women, let's try and take advantage of the health services there are at different hospitals. Na ye tetwerabira ensonga y'obulamu naddala bamaama abasuubira oba bamaama bali embuto. Tujjukirenga nnyo okugenda mu nnaku zaffe ze baatuwa abasawo okutebeerako mu antenatal clinic. Ne bw'oba ng'ofunye ekizibu kyonna ekyetaagisa okulagwako omusawo omukugu wano e Kisubi Hospital, tulina abasawo awo abakugu babeerawo 24/7 buli lunaku essaawa yonna. Jangu mudwaire e Kisubi tukukoleko ensonga yonna gy'onoobozze nayo ejja kukolebwako. Era ojja kuva wano ng'oli musanyufu. Happy Women's Day. Abachala, Happy Women's Day.